Mami Bossa. Ugamba otya sewa? Ulambu gamba ji? Ulambu si ulonji nyo, na hivu kenda kujia kutelela mwana. Tula volimu kazu. Bossa babila, pozi Bossa liachi. Bossa liachi, kazi msa jia Uganda, njirandiga, Bossa linge liachi ka. Seri mkubalinge liachi ka, nyinga ni msa jia Mislamu. Hivyo usiramu yuguatu. Tuli muswawumu. Tusiba kati tuino kujia ulechila gantu ni Mislamu. Sasa mwezi wa fukulo mechitiwa chabu. Yesu kwa nchwa sazi mwadimu. Nekede wendi. Kakati, tuwa galo kumanya. Imabiga kwa tuwala banga mwakola kawosh ya Evelyn Lagu. Netuwala banga mwena mwena jiemuli. Na ye kusata deba mkolela dina. Na yete tuwala banga chichie chabagano kuja kwa tuwala bateka kumu. Abagenya bakulu bali banji. Hatabo ufuna nizi wawe bitiwa. Na yete tuwala bago kundi ya mweme tebo ya mwe. Chichie bitumwabi jamu amanyi. Tuwala kutube chichi gena maso. Tewali nyo chibi, tewali kwanze nganze na ite kibuku wa kwete kateka zelo na zilemu na hii ni izjani wale chifuwa na kasina kutelela chifuwa nese nyega mabinji nga sisobula nga sina maanyi kati nendo woza nchoboli yao nafuna akabona akawezi zike wate ni wano kukazi waza tusi ulula amantu watu ni mwasili ukanga maanyi na chunga chineta aga. Kanidoza kaso kimalize chino malenzi mkine nina kwisanga sana buso mazungenda lukiriga numwanyo atenga budde wa mpewo yikube etonye ila iva na mkwe mkama iva sobode wa soge nenga tewali chilala tewali chibi watu tamuza mbunu nje cheta kisefi chitima kwa tuchikola kati walu ebintu ebitingana ku social media bwenga omukulu w'ekibiina ekintu ekyo ddala ebinira guke ekintu kyeyandikoze. Kwa waluo ya postingo mwami ugai wumanyi Vegas, huyo promoter Vegas. Nenga teyo mchala laganti, bali mulave ya manyi nyinyo. Nenga chigwenga mwami Bossa. Kwanze nganze, nze ndaba ntila, esawo no hivi naguwa banga alimulavu no yugai. Nga tola mwabula mwe butini. Obosu ya chichechi gendo kumuvi ilamu mwabula mwe. Mbade njagalo otubuli li. Simanyi bwenso kisobola kunyonyola ku kya laavu y'abantu simanyi gye beetandikira abantu bakulu naye nze ndowooza nti mukulu Vegas amanyi nti omutugwali naye mulwadde n'omulwadde amanyi nti mulwadde ndowooza nti eva banga nabitegeerako na before nga laavu yaabwe etandika kyamazima omulenzi oyo nekyayambyeko ku Evelyn obutaba nnyo olwomubi obutadda okulowooza nnyo waliwo kyamugaseeko okwo kubanga kizo baganda bade okuma eva bunene ate nga watu okadda gye mulina okukoma kati nga tunoonya sente sense batunoonya nga nyingi teziwera ng'ebirowoozo ebyo bino okutambula ennyo oboolyawo omulenzi oyo yayingiryamu. Nze ndowooza nti kiina kyekiyambyeko okwo kubanga obuli nagamba ambadde ne Steve ntuteko wano ntu nanzijaka waka mbadde ndowooza nnyo mbadde nga mpuubadde nnyo waka kati waliwo ndowooza kyamulomwami ekyagattako mu mbeera sirowooza nti bayinza okukola ekiyinza okuwona obulamu bw'omuntu kubanga bombi bakulu bamanyi kigenda mu maaso. Nze ndowooza mwamukulu yayinza okubaba nga teyajja kati bwe yaliwo before bwaba yajja kati yajja mu kiseera kitufu nga eva etaaga omuntu asobola omugambako hani ejjaga obulungi beera mugumiikiriza ndowooza nti kyali kirungi oboolyawo naye nga okakasa nti abantu abo beeyagala kuba ffe Vegas tumumanyi ng'omuferi omubbi omuyaye twagala otubuuye kuba ye Vegas essaawa eno tasobola kuwagala ebinago mu mbeera gyalimu abalaka ssente twagala otubuulire gwe okiraba otya ekintu ekyo
kati nze mukuru Vegas nakamulaba simamanyi ye mabega mukwati chali chigamba sisobola kumbuwa ku comment nti mufelenga bw'okyogedde mubinga bw'okyogedde muyaye nga bw'okyogedde sisobola kukikommentinga ko kubanga nakamulaba simumanyi nnyo naye ate byonna ebiryo Eva tulaga nti Vegas amuteeka mu sente kasi namanya obanga kyawukana ku ekyo oba nedda naye nga kimmanyi ekitono even kyambuulira nti Vegas yamuteeka mu kasente era obanga mu saidi mulina ndala ekyo sikimanyi saga komenti yakukyekise kati mwami Bossa nga tumaliriza Evelyn Lagu mwatugamba essaawa yonna yonna agenda okukolebwako naye tuze tukunganya sente ne tumanyi sente entuufu zikola ki ziriwo era tumanyi na lunaku lutuufu Eva akola ki lwagenda tubadde twagala otutangaazeemukko ku bintu ebyo byenkubuuzizza kakati tukunganyiza sente kituufu ne sente zitwatukunganyiza ali nyingi zaagala okuwera tetuweza kuyadde obukadde ekikumi nga tunoonya 2005 kati kikyali kizibu nyina kitukaluubiridde nnyo okukola ekiddamu bwe kitulinako obusobozi nga ffe abali ku lukiiko nomuza Lagu sente tukikoze twasooka ne kawoshima papa misaki sinokula kiya successful tugezi netutaka okukola ebivulu twabikola tebyavaamu sente naye ngaezimu ku nsonga polisi yalwawo tukigalinga minisitule ya health yatukigalinga mangu ne polisi yalwawo tukigalinga jukira owandiika ebbaluwa enotuteekamu date n'ekifo kati bwe butwala obudde bwabwe kati oluusi kati nga waliwo shows ezimu nga olukusa olukwadde ku makya bw'ogenda ku tv okulanga ku radio okulanga bakugamba sooka otulage nti polisi yakukkiriza kati obudde obwo titwabukozesa okusobola kuitegeeza abantu nti bannange olwekigenda mu maaso olukusa olukwadde ku makya bashoma ekika kawungeezi deeti baagikusaba nga olina kubeera mu bbaluwa kati nekitukaluubiriza nekitukozesaamu bubi ebivule bitavaamu sente sente zonna zaagaana nezitwateekamu zaafiiramu tuoza obukadde obuwera abiruleka bwafa naye twatusuubira nti singa kyakola bulungi Eva singa abaolyabo baamumata n'okumuggyamu ensigero kyakugenda nebirungi kati ekyo kyatukozesaamu bubi tetulina bwe tukikola tetukyakizza mabega naye nga bwe tuli sente tukyazeetaaga kubanga zituna tezimala zikyali ntono ddala sofa kyekiriwo tukyalinda kulaba obaolyawo waliwo muzira kisaanayo nga tuwayo kaseete akalala naye nga ketulina ffe kakyali katono tekitegeeza mukyagenda mu maaso olw'okutegeka egundi events ezisobola okuvaamu sente za Evelyn Lagu ekyategesezza ddina eyo era kwongera kunoonya sente kyategesezza ddina eyo ate era enkuba nejo neegiyingiramu nekisabaa mbulungi naye abantu batusuubiza nti tetuwayo kaseete.